okukaya n'okusandi kuyise na kukaya omanye omuntu bw'omala okukola ekibi ebigambo ebijja ne mukamwako biyinza okuba sibye ebituufu kubanga fenga UPDF mu ggwanga lyonna ffe tusooka okufuna emisaala gyaffe era bwe nkulaga ku ssimu wano ku banka yange ennaku z'omwezi abiri mu mukaaga nafuna omusaala gwange era bwe ngufuna sigufuna nze nga ofisa buli musirikale yenna kitegeeza aba asobola okufuna omusaala gw'okuva ku abiri mu mukaaga okutuusa abiri mu munaana n'ekirala lwaki sikisuubira twali tukolera eggwanga lino nga tuli basirikale nga tufuna ssente entono nnyo naye tetufunangako omusirikale yasse bakamaabe lwa musaala naye kati omusaala gwaffe baagwongezza era tusuubira nti n'abasirikale bonna okuva wansi baafunanga akasaala katono naye kati bali bulungiko yani gwandibadde tegwandibadde gumala ennyo naye at least omusaala gwe tufuna kati gusingako emisaala gyonna gye twali tufunyeeko so n'olwekyo sisuubira nti ekyo abadde akyogera nga kituufu oba kye kivuddeko akatyabaga naye tugenda kukola investigations nga bwe mulabye ba investigators bonna ba IGP ba CID bonna babadde wano okulaba nti CMI okulaba nti tutuuka ku ntobo y'ekintu kino lwaki omusirikale akikoze kitalo nnyo tuli mu mbeera embi ey'okulaba nti honorable minister waffe Charles Okello Engola retired colonel atibwa omusirikale ate eyamuweebwa omukuuma tukyali wano tunoonyereza tukolaganira wamu ne poliisi okulaba kiki ekivuddeko omusirikale ono okukuba honorable minister amasasi ate n'akuba ADC we lieutenant otim kati ali mulago okulaba nti bamujjanjaba tusuubira nti anaawona ate asobola okutuwaako amawulire amalala agakwatako ekintu kino nga bwe kibaddewo ffe nga UPDF tulina ekitongole kyaffe kiri wansi wa chieftains of medical services ekikolako counseling ekikolako post-traumatic issues abasirikale baffe nga bavudde mu ntalo tulina abakugu okuva mu public health n'ebitongole ebirala okulaba nti abasirikale baffe bakeberwa bulungi emitwe yaabwe ate n'ekirala bwe tuba tuweerezaayo abasirikale okukuuma abantu abanene nga minisita tusooka ne tubeeka ennenya naye munnaaye omuntu ye muntu tosobola okumanya nti oyinza okuva wano n'osangaddeyo wali nga yagudde eddalu naye nga tusuubira nti si kyekyo ekyomukisa omubi omusirikale eyeekubye amasasi neyetta twandibadde tugezaako nnyo okulaba kiki ekireese kino naye tujja kulaba ate bano ababadde bakola nabo babadde akola nabo ne bali mu guard battalion kubanga tulina unity ye deploying abantu abatuweereza obukuumi kiki ekiyinza okuba kireeseeko obuzibu buno